Weewaawo, okuloota ebisooto ng'olaba ebisooto kitegeeza ki? Oba okuloota nga waliwo ennyumba ng'erimu ebisooto naye ng'olaba ogigogola kitegeeza ki? Omukyala ono yeddira nnyonyi nakinsigi era ng'omukyala ono muzzukulu wa kyeyune emirembe era ng'ab'ennyonyi bano batuddemu ekitundutundu eky'Obuganda n'ekitundutundu eky'Obunyoro era nga Lubaale bamusamira nga basinziira mu kitundu eky'Obuganda ate ne bajjayo ekitundu kya jjajjaabwe oli omubereberye eyava ebweru wa Buganda. Kakati omukyala ono agambye nti yaloose ekirooto nga kigamba nti yabadde alaba ennyumba ng'erimu ebisooto n'atandika okugigogola kyokka yagenze okulaba nga n'ebirimu munda byonna bikyafu. Agamba nti byonna n'agenda maaso n'okubigogola n'abuuza nti kitegeeza ki? Kati ekirooto kino bajjajjaabo baakulonda oba baakuteekako ebbala nga ggwe olitereeza ebyo ebyasoba mu Lubaale, gwe olitereeza ebitaatereezebwa abo baakusooka. Kyokka bakulaga nti Lubaale wammwe yayonoonebwa nnyo abaaliwo oba mulembe gwa bajjajjaabo oba bakitaawo, kati ffe tetwagala kumanya naye bonna bonna abaaliwo nga tonnazaalibwa oba ng'okyali muto Lubaale baamusamira bubi. Mu kifo ky'okutereeza baayonoona bwonoonyi, mu kifo ky'okumunyiriza baateekamu buteesi kasasiro. Kiringa bw'onoosamira Lubaale ate n'omusaliramu emisaayi oba n'omusaddaakiramu, bw'onoosamira amayembe n'ogongeramu saayansi wo oba bw'onoogula amayembe ga kifaalu. Kakati abaana abaliwo balaganga ennyumba erimu ebisooto, ekitegeeza nti essaawa eno ovunaanyizibwa okukola ennongoosereza mu Lubaale wa bajjajjaabo, nti mu kadde kano ne bw'ozimba essabo obutalabika bugamba nti essabo oba olituuzizza ku bukyafu. Ekitundu ky'okusooka okulongoosa n'okugogola ebikyafu ebibadde ku bintu kitundu kya bukozi ze bayite entabaalo. Kale nno tukusabira okubeera nti oli mumalirivu mu nsonga zino, tetumanyi neffe tukuutira nti wandimaliridde ebiseera ebisinga obukulu obwo bussa. Okitegedde obukulu obwo bussa Lubaale walaba nga weesulise ensonga zaazibanya naye nga tofuddeeyo, tosalawo, towa bbanga kugamba nti ngenda zitereeza bwenti ebiseera ebisinga Lubaale asobola okuvaamu. Abamu abasuula eddalu, abamu abajjako emirimu, abamu abanobya mu maka, abamu abaleetera okubabonyaabonya ng'ate bazadde n'obwana. Era okusanga omusajja akayanira ennyo okusanga ennusu erabidde we tubadde kandabe neerabidde neesuubira okuba nti omulamu omutuufu mbadde nguggyeyo bulungi, kandabe yabuuzizza kiye lwaki kimbuuse mu mutwe. Omulamwa ateeka okuba nga agutegedde bulungi, walondebwa nga gwe olina okulongoosa Lubaale, alimulongoosa y'ali bannyini ye, abakusooka yabalema. Era waliwo akayimba akagamba nti Lubaale mumulongoose, alimulongoosa y'ali bannyini ye, ngambye mumulongoose, alimulongoosa y'ali bannyini ye, Lubaale mumulongoose, alimulongoosa y'ali bannyini ye, Mukasa mulongoose, alimulongoosa y'ali bannyini ye, Kiwanuka omulongoose, alimulongoosa y'ali bannyini ye, Mayembe mugalongoose, alimulongoosa y'ali bannyini ye, Kabaka mulongoose,
Aha, ndi mulongoose ali bannyini ye, nange mu mulongoose ye. Aha, ali mulongoose y'ali bannyini ye, lubaale mu mulongoose. Aha, ali mulongoose y'ali bannyini ye. Kansuubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno, ebyo ebyakutumwa ne bw'oneewagala ne bw'onooyagala abalenzi enkumu omala biseera. Ebyo eby'ensi bijja kutuuka bikome ate obyerabire, kubanga mulina moto naddala mu abaana ab'obuwala nti temusulirawo. Okitegedde, mwagala ebintu by'abasajja gy'obeera nti mwe mwabitandikawo. Kale ne ebyo byonna bye mwesibamu eby'abasajja eby'emikwano bijja kutuuka bikome, kubanga lubaale waba alina ekintu ky'ayagala bw'atamala kiggusa. Ebiseera ebisinga obungi kibasumbuwa. Kansuubire nti obubaka buno butegedde bulungi. Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko Nnabuddu.